Ate ye omukulu Bobi Wine asekeredde jeno yoweri tibwabura Museveni era neyebaza abaana abali mu diaspora community oluvanyuma lw'okuwandiika petitions ez'enjawulo ze basobodde okuba ng'ate batwala mu International Criminal Court ezikwatagana ku fuga bi ery'omukulu jeno Museveni kwotadde ne tortures oba okutulugunya bannayuganda okukolebwa mutabani we Muhoozi Yelabire. Mu mbeera eyo era ekiwandiiko kyafulumye nga kiragira ddala abasoba mu bantu ebibiri be basayinize ebyo ebiwandiiko okakasiza ddala nti gavumenti yetadde bannayuganda ku nninga era yebaliisa akakanja. Era mu mbeera eyo essaawa yonna International Community yandisa muninga omukulu Muhoozi ate ku nsonga za human rights violation oba n'okutulugunya bannayuganda kiyite tocha. Era mu mbeera eyo Bobi Wine yavuddeyo ku mukutu gwe ogwa Facebook nabanga yeyongedde okutangaza ku nsonga zino. Bobi Wine yakakasizza n'agamba nti bino byonna babikola naye ne beerabira nti bannayuganda 10,000 basiba bakaaba nga baagala bwenkanya era nga mu mbeera eyo abamu bafiirwa abantu baabwe abattibwa abalala ate moto bali ku kye bayita criminal regime kye bayita abduction nti bawambibwa ate kwotadde n'abalala abamissinga paka ssaawa zino nga teri amanyi gyali. N'agamba nti institution zonna tibwabulwa yaziddiza era toyinza kubaako kyokola ng'oli mu gavumenti ye toyinza kubaako nekyokola buli institution omukulu yajeddiza ye mate ka mu buli wamu. Naye n'agamba nti eyo petition bannayuganda gye bakoze mu ICC ate mwatokebeeko nayo kyeyamba mu kununula oba n'okuleeta obwenkanya eri bannayuganda. Mukutu gwa PROJOURN Media omupya tiwerabira okusubscribinga.